abalina emalabe nga skin yo ekulabisa bubi ng'olubalabe bannange olukola ki lukuyiikira ngoba olina embalabe ng'olina mudaka sports nga skin ejjamu enkanyanya kanyanya nga nkapa kale nga teri health bulungi naawe nga ogiraba beera ng'okozesa ebintu byengenda okuba nga nkugamba obeere nga weetaasa ogenda kuba okozesa ebintu bingi nnyo byengenda okuba nga nkuyitayitiramu oba nga nkuliraliramu obeere ng'onyiriza ka skin otambulenga kyekyo naawe ng'obeera waka oba gyolaze yonna nga bagamba ki olina ka skin ebintu ebintu byakola ki byagumiikiriza n'oba ng'ofuna results ki ennungi naye nga hello everyone it's me and nsawo masewo naye nga mbaagala nnyo assault everyone mugamba ki ab'oluganda tali bulungi ojja kuba bulungi inshallah katusabe katonda yamanyi naye katugende ku nsonga nki njagala okutandikisaako njagala ofune rosemary ogenda mukolotya rosemary agenda kuba kuyambako ku steaming face yo mwabalina oil face kwegambanga skin yo erimu olubalabe ate nga enyereketa nyereketa njagala obeere ng'ogisteaminga olubalabe lujagenda lugenda mpola mpola ate nga munda nawo okoze ki weekozeko service nga n'amasava ga mangi oil skin olubalabe lulinga kwe luli lujagenda lugenda mpola mpola ng'okozesa o rosemary ng'ogisteaminga face yo njagala ofune rosemary omulete bannanga abeerayo nakasero abeerayo mwowino abeerayo mu shoprite rosemary abeerayo okola ki bamutunda wato omumanyi buza muno rosemary agenda ng'osoma ku bintu byabateekayo obeere ng'ogamba yeah this is rosemary kintu kyangu nnyo obeere ng'ofuna rosemary omulete omufune akaki katifini bulungi nnyo ewaka okate omuteekemu ofumba amazzi agakola ki agookya omale ogateekemu nga gabugumiridde osobola okuteekamu okutema mu feesi bulungi n'owebikaka kagoye bulungi n'oba ng'ostiminga nga omuka guli kukola ki gugenda bulungi mu feesi gwadasobodde kukola bwotyo obeera okwata rosemary oyo n'omuyengera mwaga amazzi ag'ekibugumirize n'omunaaba mu feesi kale nga kanyiza tulina budde mu stiminga n'oba ng'omunaaba nga ki ng'abuguma y'olubugumiza liba lugenda bulungi mu feesi n'okwata ebintu by'oyenze bibanga ki ekintu ekivuddemu wa kimasikibwa omali myeze ku ddagala abali bayenzeko mu kimaya tamanyi buuza munna ajja kuba akulagirira akitegera obulungi obeere nga okyenyigisa woti mu feesi nga kibugumirize ojja kuba osobodde okuba ng'ostiminga feesi kyengezako okugamba ekintu ekyangu naye gwasobola ogisitiminga ng'osobola okulawoko gisitimingire ki eddakiika abiri omukka guli guba gugenda mu feesi ozibiza bulungi nnyo amasoko nga wenkoze bwe nti ng'okutamye bwoti omukka guba gukola ki gugenda bulungi mu feesi eddakiika abiri atalina budde eddakiika kkumi oba ojja mu kikoleko buli nnaku atalina budde kikola emirundi esatu mu wiiki olubalabe lulijja kuvaamu skini ebeere ng'enirira nnyo yawo oba omaze okusitiminga nga weesigamu akazigoko ojja kuba onyira ekizigo kyonna kyeweesiga kyeri gwe type gy'oyagala ekintu ekyayogenda okukozesa okubanga ojjamu embalabe mu feesi yo njagala ofune ki omubisi gw'enjuki ogulipiwa bujana gubagamba dda omubisi gw'enjuki guno ogulipiwa ndowooza mugulaba ki mugulaba bulungi bwe guno omubisi ogulipiwa oteekamu butesi nagamba obuuke bino omubisi ogulipiwa ofuna omubisi gw'enjuki guno ogulipiwa n'ofuna ekibiriti n'ojjamu akabiriti akakamu n'okakoonyaamu n'omala n'ofuna ekibiriti n'okola ki n'osaza wekaaka ng'omanyi ki omubisi gulipiwa wekataaka ng'omanyi mulimu sukaali mulimu ebizzi n'ebintu bye bakola ki bye batabulamu oyagala guno omubisi gw'enjuki nga gw'ogunoonyeza gukuuze ombuuza nemba nga nkukuza omubisi gw'enjuki kiguno mbeera na mungi nnyo ogwo tegunzigwako omubisi okukola ki ogulipiwa nemekinga kiwa ofune ki omubisi gw'enjuki ogulipiwa ate n'ekirala abakyala abaagala okukola ki okuba nga muwombesa emmana omubisi gw'enjuki guno gujja bayambako naye nga mutaddemu ki eddagala eddala erigendamu eriba liwomesa ki emmana gw'oyagala okufuna kawoomya ng'ojja kuba ongamba nga tosobodde kekolera neramba nkugamba kasente weziti nga gwe tosobodde kekolera obudde tebulina bwakubula naye abasinga njagala mukole ki mube nga mwefuna omubisi gw'enjuki n'eddagala nyiza ebagamba erikola ki eriwoomesa emmana mube nga mwekolerako mube nga mwekolako saavisi nga muwoomesa emmana omusajja bwe bakuteekamu embola muli aba awoomerwa naawe ng'owoomerwa tasobola kuvaako tasobola kulekawo ki mmana yonna ewooma ekyo kyebaguliddeko nkibabiddeko bubizi gwe weekoleko ojja kuba ombuulira buli kimu nga kigera kikyuka mpola mpola omusajja olaba akomawo mpola mpola nga gwe tomanyi naye nga wamuteramu ki kawoomya okwatako obukwasi ng'otadde omubisi gw'enjuki guno mugulaba oteekamu budesi ddagala nebagamba eriwoomesa emmana omusajja n'awoomerwa tasobola kuvaako abadde alinayo gw'ayagala agamba oli kasasiro aba akomawo obukomi ku gwe so kozesa omubisi gw'enjuki guno ojja kuba okola ki ojja kuba osobola okuwoomesa emmana mbadde njuki ku sikini ebyokuwoomesa emmana tujja tubireka naye katuddeyo ka sikini kaffe kwata omubisi gw'enjuki guno muganda wange nga gw'ogulaba kukola ki kali piwa ndowooza okalaba nga bakanuunyeeko kabaka ddala okakwate okwatamu bukofuna w'oteeka n'oba kantu kogomanyi kyoyagala kyokola oba otolamu bw'oti oba ofuna w'oteeka nga weeteeka mu feesi tekigaana teeka mu feesi yo ng'omubisi gw'enjuki kola ki guli piwa bulungi weemalemu bulungi
bulungi oba wesigemu bulungi wonna tuteka mu maaso omale dakiikaaga asatu omale ogunaabemu n'amazzi agabuguma saagookye nnyo ate saaganyogoka wabula ekibuugumirize bulina ku kikole ojja kuba osobola kujja mu ki embalabe ng'ojjako kyokujjamu embalabe skin ejatandika okugonda ebeere ng'enyirira ate ng'edda buto ebadde gisa olukanyanya oba oluvuvuvu ebeere nga eddawo bulungi muganda wange oli bombuulira ate gwe asobodde okufuna rosemary munjagala omufune obeere ng'omusotasota gattamu agikoyemusigwe ng'ekisinzira obungi bw'oyagala bw'ogenda okukolako ewaka feesi oba oteeka mu blender atagirina sotasota ofune okunye bulungi rosemary ogattemu omubisi gw'enjuki obikole bulungi ofunemu kimasiki okiteeke mu feesi eddakiikaaga asatu ojja kuba osobola okugyamu embalabe ate okolene ka skin ki akeegombesa naawe nga wetunula mu mira ogamba ya skin yo yaggwa ebisigadde byembanwanako so ye baganda bange ebikola ki ku mbalabe nkyakuwa ebirala bingi buuliriza ebigenda okukolako ki gw'alina embalabe n'alina enkanya nanna skini embi byonna weetegeke bicyajja bingi ekirala ku mbalabe kye mugenda okukozesa abasupadiya bange bannange njagala owulirize bulungi njagala ofune ekyukamba buli omu amumanyi bulungi nakolako topiko y'ekyukamba yokka genda ogiyitemu ogirabe ku youtube channel yange manya bino musawo mase subscribinga osubscribinga buli kyentekayo okola ki oba okiraba bulungi buli kyemba ntaddeyo kiba kikola ki tosobola kuba ng'okisubwa njagala ofune ekyukamba ogu omu bw'ati omale ofune ejjiko ya sukaali egi emu obigate obisukamba omusalesale omuteeke mu blender n'ejjiko ya sukaali emu obikube bibe nga bikola ki birese bibe nga bimikisinze bulungi biba nga biyitabudde bulungi bikoze ekiringa ekimere ekyekutte watalina blender si nsonga nkulu nange mbikola ki mbisota busosire kisobola kunnemerera ekyo nkwata bukwa kyukamba kyange ne sukaali ne muteeka mu kaveera ne mbisota oba ne nteeka mu kinu ne mbisekula ekinungo okikirinize bulungi tomala nga kiteekamu ki nga kikyafu oba nga kibakiseguddemu ebinyeebwa tokiteekamu nga ki kikyafu ekyo nkigambye obisotte bulungi wonna amala obisotta ofunemu kimasiki oba ekimere kyokoze obulungi nga kivaamu amazzi n'ebigundi nga buli kimu ekiri omale amazzi gali ogakenenulemu ogakenenulemu bulungi kukasengejja ofune ekimere kyokka okikwate nga feesi waginaliza bulungi ng'etukudde waginaliza mudaka sabbuuni k'onaabamu ng'etukudde bulungi kwata ekimere ekyo obeere nga okola ki okiteeka mu feesi yonna ebeere nga ebuna bw'onaamala kijja kukwatako bulungi kubanga ki amazzi gali oba wagaggyeemu naye amazzi galisagala ogayiwe buli we kibanga kiba kigenda okukala ennyo ng'obula kikutteko kuli ku feesi yo amazzi gali gagenda ng'ojjako mpola kangezi ogalina obeere nga ogateekako mpola mpola buli kiba kigenda okukala obeere nga ogateekako mpola mpola amazzi gali g'oba oteekako gabaga ku skin yo eba eganywa embalabe ziri ziba zigenda ne skin ng'ekola ki erongoka bulungi ng'edda buto ng'ate emeremeenya nga ebeera egonda ng'eri soft ebeera erabika bulungi beera ng'amazzi gali paka we gaggwawo tegaba mangi nnyo we gaggwawo olumala eddakiika ziba zigenderedde amushuwa ziba okosezaako eddakiika abiri oba asatu funa ebisukamu obiggyemu bulungi omale ofune amazzi aganyogoka onaabemu oteekemu kiweesiiga kyonna oba oyirwa olive oil oba vaseline oba baby njune oba katibu topu skin ejja kukola ki ejja kulabika bulungi embalabe nga zigenze ate skin ngeki enyirira ng'oli bw'oti basupadiya bange kino kikola emirundi ebiri ku makya n'ekawungeezi mu wiiki osobola okikolamu emirundi ng'esatu kigaana naye gwe alina nnyo time beera ng'okikola buli naku ku makya n'ekawungeezi wiiki wenaggwerako oba omwezi nga ka skin kali bwe kati nga tokyalinamu mbalabe ate nga onyiridde ng'olabika bulungi nakolako vidiyo nyingi jjako enkanenya za skin zenkola genda ng'oziyitamu obeere nga weekolako feesi ekintu kyangu nnyo okwefaako tewali agaana omwami weba ebintu ebiri weebikozesebwa ewaka mugambe kyukamba tebamuseera amenvu tebagaseera ebintu bini byenkoze bya skin vidiyo ya skin nyingi nnyo ku youtube channel yange manya bino musawo mase obeere ng'okola ki nga ofuna buli vidiyo ng'ogiyitamu ng'omanya buli kimu ate n'abagala okubanga mumanya buli kye ntaddeyo ya subscribinga ojja kuba omanya buli kimu basupadiya bange beera nga weekolako ojja kuba oti nga onyirira n'akamonde evidiyo edaka sports akamonde kajjako bulungi nnyo enkanyanya beera nga okozesa okasottesotte okateekemu muli kajja kuba kakugyamu bonna obukanyanya obudaka sports obulimu buli kimu kabe nkakola ki kakuza buto vidiyo kweri genda ogiyitemu ojja kulaba results ennungi mangu mangu oleke kwejjusa kozesa akamonde kajja kuyambako okujjako edaka sports kabe nga kulongosa skin skin ebeere ng'edda buto buli kimu kijja kukola ki kijja kuba kitambula bulungi ekirala ky'ogenda okukozesa ku skin bannange basupadiya bange babiri mbaga
njagala nyo ne njagala ofune hotmeal powder woba tomufunye njagala ofune hotmeal yoyo ebikola bibera banange nga wakulya mchalo manyi hotmeal bulungi akada kukabela kaunyaka wo bulungi ka spicing emere nokalanga kamere kakola chi kagenda bulungi njagala ofune powder watofunye powder njagala ofune okola obuli fresh afunye okola obuli fresh njagala ofune honey obulete bulungi osinzira byo yagala okola chi kibasi kyagala okola wobo inacho tekamu fridge waka teka mungo mazabi kola bisoro kumala mochi enda kuunga satu wata ina kola HD fresh omaro teiremu mufesi kumachane kaongezi oja kubwa kola chi okola skinny njagala ofune otimi ofuna mbisigo nge chi osoro kufuna nova kedo nuwa viteka mbrenda nuwa vikubida wamu ofuna mochi chi maske che kutuwa kulundi chiteke mufesi yo eda chikaga satu oja kubwa jamu chi chi maske che kulundi omale onaremu na amansa kola chi agabu gechi boku umilize nakalima kamukumize katini nagiba naza vana wato nga wakogo kumusi oja kuba ombudi ya kuba kula kaskini ngojamu embalave zona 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 chikole bulinaku chikole leke bange liwe lako embalave kula chi weziru deko oja kuba jamu embalave oja kuba jamu ulujinja oja kuba jamu daka sports oja kuba kula kaskini oja kuba oda uto oja kuba jike nkanya bulichimu nga skini egonda bugonzi tibie manyizo kubanga wekula kwa evintabili nacho biba bikola bulungi tuwe manyiza nyo evizigo evizigo antubabi agala na yesente wesitu kisane ziku wako ogo genda kolo utia echintu chine chini nacho newe sisawa na ibao kangezawa nitu mchalwabe ya nabibi nitu binji nga tawina chaliko sawa na wabi samba nga mipira mungambi chimpe nze chitwale nekole kwa skini chijia kuwa chikuwa mvila kuwa nge mtikila vini saka vidu ingiju wa mvila biji nye bikola chi ebija mu embalave ate bikola skini ate bija kinkanya kuigamba skini nye wanga kola chi gira vika ulunji egonda njaga la funza vidi yeno ebirenga singi njako maonga mbawe mtu ya skini vila vini nyo mubirenga mwigo kwa nga mwe kola ko nga tutate musente nyinji atenga tuweru siza nienda kuwa nkola video mazao yoko yerusa nenga we yerusa chi nevi ntu every nacho ngo yeru kina dana we nootia nungamba chichi endiko nenga tuwetaza chizigo chona chikina kuwanga chukule tila chi endwa de endala so wanange mba gala nyomu kama katonda avirenga avankumia emisala nechulo buyo munga mumpele chasungo kwa gala mubirenga msubscribe nga YouTube channel yange mbasawa kusabi mweyonge lukubanga msubscribe nga YouTube channel yange manyami no msa umase ku Facebook, Instagram, ku Snapchat msa umase msharinga videos no zivenga ziyamba awakulu na watu nadaleza skini umana wa mtu mkule ka skin da chigana angako bela ngomu fako na jeje wa wakamu mfeko wakule ka singe jeje wa mkadanyi lida bela na bewa kanga wakula chi banyia bunji ka skini sobi ya yobaganda wange mwefeko orobude I salute you take care of yourself mbagala nyo mukama katonda wankumi na wapero mkisa I love everyone mwah.